Mwebale nyoko kubanga mtu gobelela. Nso bila mwle bulu mtu ina ukubu. Omulabe wakuze. Omusezo mtu. Baby wa fe. Baby wa mwebe. Family of Jukia, family of Sazirana, Abad Wawa, Munda, Trasso, Wanga, Tulanagana, Mujuki, and Sila, the Trinical Nabo. Baby, I want to say, I put them at your moon. Lulia, I chat on young and I charicona Kadida. Nega, Sebo, you couldn't get a bit of the village. We gave you a baby, Tabani Wamwebe. Akuze tumera naye mpola mpola arabirirwa mu ngeri yonna muze buza ku epaso ani arabirirwa omwana tumulabirira obusobozi tumina omuliisa n'abeerawo n'abanga akola ebintu byakwasaganya ngabo bimanyiyo kitegera mama we omukyalo oyo ebintu bya kamera bino gakyabyagala yali traumatized muko n'abyesonyiwa naye namukwasa n'agamba we mubeere n'omwana oyo era ne tufuuka batata b'omwana CDC tata omukuli batata nga batano batata b'omwana so bwe kutebe guli ye mwebe nasemba okumanya nga mwebe yafunayo omukazi omulala then ne mama wa mwebe oli kujukira omukadde naye yali alinamu obusujja okumusumbuwa muko yawala muko kati mwebe nabanga alina okujjanya bannyina no soko abantu kanyobula mbwabo ne mama omwana yangamba koti mwebe yajanonya mutabani we bageza ko muwenja naye yasola kubanga mukwasaganya n'okumutuka ko kati embeera bwetyo bweri ey'omuvubuka ono yako omulaba alya ali alinga problem okitegedde kubebukeera paka lebuzi babeera mukulya buli byakulya nakwasaganya biddako ojja kubiba mukulu lwaki ebiwaiwo ebyokulya abena mukulya buli 24/7 omulenzi ono so bwatyo bwali tumukwasaganyiza embeera naye abantu abali bani abazaala mu famiry zemuzaala mbugeze kubanga muzifunamu ekyokuyiga musobola okubanga mumanya ekiddako tomala gazaalazaala buli wamu olw'okubyagala nnyo omwana kati wuno yali agenzi yali afuusa omusezi eidhe ekitambula kigenda muwambala oba si ekiwera kijja kuliibwa abeere nga takyali afeye okitegeera Susumuze mwana wa papa njagala mwana njagala mwana ogenda muzala mwani kye kibuzo kisooka ye bogenda muzala mbafanda batya obumfuna so ebyo ndo nomuno birowoozaako ndole kuba kunkana abasinga bakazi mwagala nnyo okuzaala abaana kituufu mubaagala naye mulowooza nnyo kwane mukola ki emuzaala obula muntu atambulyamu si mubi kyemanyi mumulabyekaawo ng'azanyazanya tazanyira mu ttaka azanyira ku pavers na max span wano wansi obulamu kutambulira yey he's living a very normal life bwato nga wobemanya okitegedde naye ngayo omulenzi akuza essimu takyaliwo okusaaga so kweyimirire gwe yimirira bulungi yimirira stand up ayizemu okutambula kati ayina ekyejo efujjo byonna biri wano nga nemusuubiza ku ngumi kolonganyiziza naye nga tubeerawo mpola mpola basigendamu okuba ngumi ya ddala just tubeera mu bulamu bwaffe obuli nomo wantawanyamu nga muwamu mukitegedde bebi ali wono afaanako bebi bisaso bebi wani ono bebi bisaso owa tiktok mumanyi bebi wa faibe naye bisaso mukuluko kuono oli omulenzi mumanyi bamuyita bisaso kale owaffe yono akuze abasinga bujo mumbuza baby aliwa baby aliwa avuddemu omwasi waddala kati kale tunalabaga n'olundi tujagenda tumukumakumaka mpolampola paka omukama ali tusobozesa bwali tugamba nti kati yesaa baby mumute nga tumuta olwe tulimukomya tulimukomyawo oba mukitegedde bulungi bwebuli nnyo kubanga mutugobeza kwokulya alya okulya si kizibu kye kyonna kyagala abeeramu n'akizannyinamu nakusumbuwa n'omugamba bebi njakuwa engumi naye ngoza yabimanya ebyo batuwa ntalina buzibu